Ate mwatu bulirucha pressure ku pressure yeyongera nadala ku jeno yoweri tibabura Museveni chadachi ababaka mugwanga area Congo bajite DRC bavudembo kambo bwe chitalo nebagamba jeno Museveni ajeyo amajege saidi za wali mu Congo agagezako okulwanyisa bayekera ba M23 bano bagamba nti bafunye obubaka oba evidence obujulizi bona obumala obulaga nti ate mwatu amajega UPDF ate gega supply nga abayekera bali ebyokulwanyisa oli ku mukutu ogwa Pregen Media nagamba video sokano je like nga ate mwatu najulira mpaka lwegwako olo no commenting nga endowooza yo nentumira kubana abali wano e Dubai ne bagamba moli biginyo abali wali e Qatar Jordan Saudi Arabia Bahrain Oman ne bagamba mwe bali kubanga ate mwatu ku mukutu kwe moli nsonga ziba za mawulire ate mwatu ba MP zo baba ite ababaka walimu Republic of Congo DRC chadachi bavudeyo ne bateka presidenti wabwe kuninga amanyidwa nga Felix Tshisekedi ne bamugamba sazamu bulicho ina ne gwanga eria Uganda olwensonga nti abakulu abegwanga eria Uganda nadala aba UPDF mwatu ate fetwafunye obujulizi obumala obulaga nti ate bano beba supplyinga abayekera walimu kifo ekimanyidwa nga Chivu sinzira abayekera ba M23 okubanga batogomya egwanga lino eria Congo era mu mbeere yo ne bagamba nti Operation Shuja egenda maso wali mu gwanga eria Congo bagisazeemu mbagirawo olw'ensonga nti tibwabula n'abasajja be ate mwatu bebongera omunnyo mu kintu bano beba supplying abayekera ebyokulwanyisa olwo ne tubanga ate betukuba bebaddawo nga kizibu okubanga tudefeating abayekera yekera bano era ne bagamba nti Uganda ne Rwanda besoniwe egwanga eria Congo mbagirawo olw'ensonga nti ate bo tebakkiririza mu Uganda na Rwanda olw'ebikolwa ate bibazudde nti bano be bali emabega okubanga bateeka omusimbi mu bayekera bali aba M23 okubanga batogomya egwanga lyabwe eria DRC era omu ku ba UPDF avuddeyo n'agamba nti mwatu ebyo byonna byebogera byonna information ya kubanga abawa ya omukulembeze oyo Tshisekedi olw'ensonga nti bano balina ebigendererwa byabwe bibekwa ebiri emabega byebatagala muntu kubanga akonako oba byebatagala kubanga omukulembeze ono ategeera kyovala nti bo bavudde ne bamusa ku bunkenke ne bamugamba nti agobe amagye g'eggwanga erya Uganda mu Congo bano omukulu ono a deputy spokesperson owa UPDF yavuddeyo nabanga ategeeza eggwanga era agamba nti operation yabwe mu ggwanga erya Congo eyimanyiddwa nga Operation Shuja eyina okugendera ddala mu maaso nga teri agikubye na ku mukono era n'akakasa n'agamba nti pozinga babosi baffe mu Kampala be batuwadde ekiragiro nti tuveeyo naye tetujja kuvaayo mpaka nga operation eno tugigusizza naye ng'ate bo ababaka balemeddeko era abamu batandise n'okugenda enda ku nguddo oba ku street nga bagamba omukulu tibwabulwa amajege gesonyiwe eggwanga erya Rwanda kwotekate manya eggwanga erya Congo kwotekate n'eggwanga erya Rwanda lyesonyiwe eggwanga erya Congo amajege abwe gonna gafulumejo kale ko Pregen Media tuba tukuwa updates ezigenda maso mu ggwanga erya Uganda likinga commentinga era subscribinga.